Honorable Zaake Francis, na yeddala ndikuwachi mwene si. Byo isemu byinkwasa nezisi binyenya nembanga ayitiddwa mu musisi kumulembe gwaffe guno ogw'okusirika obusirisi otulaza obuvumu okutwera bize eby'okutusika obusisi olumu ndaba abakuddako ne bakubanga engoma nga bwe guba mukono ku mukono wakubyedda bali abadoma naye olw'okuba bajja kirindi okuva eri abatuma beekaalisiza kugwe mu kwepika n'okujingirira okuluma babuyabuya kankomaawo bankubira okuvuma. I have gasped and stifled a scream, just imagining those cooks burning you on hot steam. Whereas their children are enjoying ice cream, yours are haunted by the images of your torture in their dream, but tenacity has remained your theme. Kumazali bwago no, Muganda wange. Webali kusasula muwendo mukurwanyi saba wambe kuwanga liange. Nganzikiriza mukatonda wo, wento ne muwange. Luli boru, tuli kutulenje gere sibi abantu bo. Na abange, happy birthday my brother, nkweitira muganda wange, Zaake Francis.